Njugala Lifestyle, mwebale nnyo okubanga mutugoberera mikono gyange gye musinzira. Mugaba mutya gye musinzira yonna okubanga mutugoberera. My name is Wase Emmanuel. Thank you so much for following us on Njugala Lifestyle. Nange akaseera akamujja n'ofuba mukozi. Obibanyi. Kakati, Fahad oli otya kankubuzeeko olwaleero. Fahad obeerako nnyo ng'okomentinga. This is all about the first comment. We are so commenting that we know for the good work you're doing. One of them is John Black, or no, Mami Kasanda. Yaja, of course, we know what you say. The Jindayo, Jacob, and the Nakus, but to come at the Kuba. Can you let it for a yellow man that is Jacob? Or Kuro, no, Yaja, Nafukawa, Kamiyo, by Yimikati, or a swap, and Yaka, so which you know, and that user. Mwana mwenezo ndo kwa jukizama atakisalo chikina kuzumeza mwini mwenda November, Nja, John Black Life, nilugenda kungiri. Kwa jimba nyeji njozi tu kwa tangane, sijia kuzizi kuzita mkwa kusima nyezi, baba mula mwini na atine milona. Ono yafuna deal, yipamika kwa yafuna investment, mwa Pepsi, jiba itanga tukone kitige, mwa anga mwini mwini kizizi kacha wish, mwa anga watu kusukiri Dubai, ndi milona, hawa Pepsi, mwa deal weyo. This time around, Babu won't get the data, get in a man of Kubako knows. Babu get the Kubako. Babu one day in Rajiba is said, a young desire I have passed. A Tilago Missimi, Ogura, which when you in a contract to Rajibo get the demo are promoting a Yokunya peps, to get up peps, but to get up to Medina, to what to get up to Medina 14, they begin to go, they talk together, which are created in a mountain dew, go together, must give it a divan. Bebo aba Pepsi bakola so bwacho mkulu ye contract jalina aba Pepsi bamwongere ne bayita edo nyongeza ya Airbus. Airbus esigiti ya tujja kozesa agamba buye kigamba ya Airbus exactly kana tugende naye kati ya kifula kye kitambulira jo kujimba ze era buli kigambo Airbus bajja bajja to mkulu John Black abasobye mu kizimbe bwali so bambi katonda ayogedde kwako na mkono. Nabaga ayogera okufuka wakamino okufuna endorsement senungi n'okwogera okubanga obulamu bukyuka okwogera okufuka obw'enjawulo buli kyakola so mwe nabagira John Black bagita Black Music Black Magic ayina kampani yeyo ebo ekwatambulira mwe bale jja okubanga muwagira omulezi olwo nabakafuna endorsement sigazi lwekyakabi bano baana bakulu bakukyala of course bafuna bakasete fera tufuna lwabeeranga wakamidanga gamugamulire kufuna gamukwano gofuna gamuganda we so kyekyo abawagira John Black yogula erivuwa John Black nti endorsement weri eri mu kizimbe ate nga nero kyejja abiri muwera mugyetegekere yonaamaani ze Wase Emmanuel seriga asumbuwa muko naye obadi yamupeedumulo naye erolo kyekyo